Kristo final channel B in the no. Insonga mujimanyi rwachi tubawa katono katono. Oh, nina katono katono. Eh, mbawa weekend wrap up. Nga weekend eno Tamale Mirundi Junior ye yasinzo kola maulire. Oluvanyuma lw'okunywegera mukazi mukuru na alongo owenene Donizera. Donizera. Donizera erinnya eryo linnyumira buli we ndyogerako ne njukira kali ke nabawanga agamba mbalage nabugabo mbalage musabala mbalage rakai mbalage lira kofea ah Donizera tuyetawanya buli kimu kitulage tujja kiraba. Donizera yabadde ku interview mu ya Jacob Mutuze ku Dembe FM. Watu yagenze ne mukwano gwe mbu mukwano gwe Tamale Mirundi Junior Muhama yabwe ngawo balaba okutuuka wali kumpewo ndoza abanoonya ekinaakola amawulire mbu Tamale Mirundi n'agamba wati tetwenywegera muko neolaba abantu tulabe kye banaagamba abantu baatabuse ne bagamba ii Tamale Mirundi owennyondo atambula n'ennyondo n'endomola yaki yasidi yaki yaine endomola gyatambula nayo ne bagamba ono omwana eyamwalula esiridde. Naye weewuunye taata yavuddeyo n'awaga n'agamba ekyo nakisuubira dda kuba omwana oyo ye yansobera abaana bange bagezi abalala balooya abalala badokita nayo ono ye yasalawo gendeyo mu basupayisi Diana abalala bagikoona gyozala wa bagikoona bigayi gyalekawo se gikoona. Tamale Mirundi Junior yagamba kino just bakiyita peke peke just peke ndi olulimi lwe terwatuuse eri naye nze nesigala mbagamba olabe mbwesike diba eba yalirya olwo lwe lukwe. Naye mwana mulenzi gwe oli mwana muto nnyo okulya olukwe ng'olwo ozikizaako onadi mayinja mbuleka kuwa sente myaka ng'olina ow'okulyamu olukwe simanyi musajja watu waawulira nga banne be abawa sente emyaka kati bagenda zifunira emyaka etaano ye nga bamutonerayo obutonezi akatole wafunyemu awo n'aleekanamu nga fulufiga ne bamutonera ne mwana omulenzi ono naye alabikanga Donizera wekatalijirya alimu evulunga olaba yasoose n'alya emimwa n'akuba peeke yakubye peeke teyalidde mimwa senga takyagirina yakubye peeke kati n'agamba mbu eyo yembuuza y'Abamerika naye mwana gwe nze nkufollowinga nnyo. By the way, you are a very intelligent man. Ekyo kyokka nsooke nkikwebaze. Oli intelligent nnyo. Era ebintu byonna by'obadde oyogera bibadde byamakulu. Ne kakati olabika okyayogera ebyamakulu. Naye engeri gye waakajja mu showbiz olabika olinamu omwaka gumu n'ekitundu. Waliwo ebintu ebimu bye bayita ebiyiwa evivi. Nze ndowooza Junior wano wayiise evivi. Lino bbala si ddungi nnyo okubeera ku muntu nga ggwe. Abavubuka mu myaka gyo nafa abakusingako tukulina mu hope nene nnyo. So ono ye Donizera ye ali mu eveningi ali mu setualingi yo future ali mu eveningi mu future ye mwazanyira buli musajja amukuteka musimudde ekigwo labira ku big eye tetwagala odde ng'ate naawe otandisa okugweri nga tukubuuzaako mu mboozi nga zaaba bad black twagala osigale ng'oli intellectual ng'era ebintu byokola bikuwese ekitiibwa nkimanyi abavubuka abato obusente bwebatwala hama nga bw'ogiraba eyo mu butuufu wandyagadde ogivuga naye you have a bright future in the new Uganda gwe kennyini obadde ng'okuba kampeyini za people power ate ng'ozikuba mu ngeri eri civil bulungi nnyo nga ojjawo kiri nti aba people power abakasuka mayinja aba people power kata ate babakyali ku ebyo ne bagamba aba people power balya mimu abakazi bakadde bakazi bakulu. Si kirungi nnyo ekyo. Nze tekinsanyusiza naye nga weekend bwetyo bwe yabadde. Mwana mulenzi anyonnyola bingi nnyo. Musobola okugenda ne mulaba ku zi interviews ezimu ze yakoze ne ku page ye. Nga yennyonnyolako kye yakoze. Naye everything about this was wrong. Katugambe kale yabadde peke. Tuli mu mbeera za ssenyiga mukambwe. Bakugamba yambala masiki. Masiki zammwe zabadde wa. Olaba ssenyiga ayita mu mpewo olwo mu peke. Kati gwe ng'omusajja omugezi. Nkimanya akantu ako waliwo omusajja yayimba akantu ako oba tekaweza kiro naye kazibu nnyo kakwerabiza n'oweweera omugezi ejjo omaliriza otagala butagazi. omaliriza otagala muwala wa storage dawawa waliwo omusumba eyatagala kati noono omwana omugezi wati gw'obadde otunuulira bayidayo ngenda kunoonyaako Junior
nino kuno onyako mkoleko interview because you're a very interesting person. Webija mbindu biyo kurizoninga. Waliwo nange wenku uliriza ni ngamba. Alali. Checho chenjini. Mwa anono mugezi. Na iba ano abakaza abakulu. Abali mu evening zaabu. Baleke gwe olimu New Uganda nga presidenti wocha agulanyi. Ndoza wandira bie. Nti senga Bobi ya ina yobu fana nyewebuti. Bandi badde nayo babujjayo oyinza okwesimba okuba president batandika okujjayo obwo olaba Bobi bajjanga yo bwanjaga bajjanga yo wa music video bajjanga yo ebintu ebito so wobera ne dent yes wa delivery promising nayo otandika okuba ne bino wali watajja tegeera mbu wali okolera mawulire alowozezo zemberazo so damu wezimbe buto distance yourself from abantu ngabano basire queen sire jazz aa Ngera wawulire chigambo sire, they are just sire queens and sire jajazi. Be walire dala, sigala angolina, kari ya jogoba, entufu. Kale, katwe yongereyo. Era muikendi eno, egulire dala elize lia mwana wa Merema na Makula. Nga nyimba muka aka imbao, aka happy birthday, Dokita Muza. Batina ye Dokita Muza? Dokita Muza ya sala kupolesa na ye... Finger finger was a fetucha yogida. Gabri Mukasa Gamba, watch the Mubanga Muza, watch the Mubanga Muza. Nayola Muza, what and so me in Bida over ye by Webuti. Eh, Chitegeza Muza. But Jack Genda Kidizampo Lampo and Yokovera Muza Sichango. Irane Rema. Happy birthday to you. Happy birthday to ya. Happy birthday. Happy birthday to ya. Happy birthday to ya. Happy birthday. Rema by the way na akayimba ne the Ben kakola bulungi nyoka ino kubaka yingi the million. Musobola genda ku YouTube channel ene mukakeberako. Bakayito ba this love. Kayimba kalungi nyo. Uganda Rwanda collab muso bogera ne mukanonyako ne Dokita Muza muso bolo muishinga happy birthday nzendoza abakaza abali ku the final channel mulino kwa mwagala nyo Hamuza nange bampita Zanero Hamuza Zanero Hamuza sebo obusajjo ujiriranga ufe kale bigamba la bazanira gale bwagu yita de ku Hamuza bwese wana nana mpana Kubante loku sobako kuno comment inga nange munu wanira ndo za munda wa mwolu Hamuza Hamuza. Na ye, ewe nanga mitande kubali inja kade kuwa mauli rendino Hamuza. Buffy day ya bade mu weekend. Yena Rema na imba kaka imba. Soba Rema holiki, Hamuza holiki, muso wolo bate raka wokonguzi. No ndara, njaka loku manya opinion iyo. Kumwana mulenzo no, nedonizera. Hey, ge mauli la makuru aga weekend. Mwana mulenzo no, nedonizera. Chichi chigenda maso mulenzi bamuvuze supidi obaje jine myaka jenyini eja adolescence omulenzi ono mwali pulira ndi mu myaka ja adolescence abalenzi balega nyo abalenzi batero kwere galega waya aizo kwa msajja watu kumageza manji gali na waya ya mtagadde kona gamba sika mtagali tingenda ku internet ogembuchi By the way, stora ate antagali etani so kuchuka chuka. Mwechana chuala chino, chila bika chimbega. Mchimbega cha, chimbege chocha ama. Chike namba sajja, abaliowe mioyo. Nechiba sokola sokola. Era, nechiba iranga chiba jamu obujulizi. Oba nafuyamu mongeri emu. Chivozi chichiri wachitambula butambuzi. Na yenga nebi antagali na vyo webitu webiali. Simanyi lwaki abasajja betulabanga abazira akantu ka wansi ako kabatabula nnyo. Zajja nno kyovula ba. Sikawa nnyo makulu akantu ka wansi. Ngenda kweberera Father. Reverend Father Nero. Mwagala kumfula. Mwagala kumfula Reverend Father Nero. Atagala. This is the final channel. Kankubeo kano katuni. Justi. Ibya internet bizibu zibu. So nina... okubeeranga ngezaako okubafunira yokko kemba nsobodde okufuna naye nga kati wetu tyo tuli e Uganda this is the final channel binde no ama navayo muchalo yes the sida muchalo no navayo muchalo nebo kolonya the sida muchalo no don't sasusa otiti byosabe bira lambikua
Mobile romanes ya taxi, siri na tambuze bigere. Sile queen wange doja, doja. Sokuda mchalo na gana, gana. Engeri jome keta sende, onon kube chituli munsawo. Okira kempoza, bulichenko lo yaka lo musolo. Rachi, wafunye na malala, batali na sende dadi ya donati. Wati sapo ngovieko, Facebook kuto yaka lambeko. Choka wenku wako, kumako bato yaka landieko. Olimuzibu nyo, nyo. Tukola na yo yaka lorie nyo. Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi nduya na nyo. Ogutete igwayero, gota vamo go guanta manyo. Sile queen olimba nyo, nimbi demia gonkula vinyo. Mubutufu gukoye, muminkiri zana yontuse. Kuma mwamfu kirali da mchalo, na yembuse. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebo ekologia the sida mchalo, no. Donsa suza OTT, vionsa baby da lambikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi, siri na tambu zebi kere. Wabula ndavye, sile queen inzo ndamye. Onsa suza bulichimo, onsa suza TV, onsa suza yakana mazi. Onatela nakusa suza bulamu, echintu chonga chivulamu. Mwafu no molala achivemu, guo chito chivemu. Chivemu, chivemu. Baga ambatoli na waka, ochusa chuse miaka. Sile queen olimuka, neva kuvendulu kwe totere muka. Mutimo gumyenyo, iran kulaba tocha mfako. Otade molu seko nyunyu, ntanko genzi gwewo. Kati tusulira na maluma, maluma. Habana cheche chivaruma, maluma. Neboda mbuka chivaruwa, uobakwe, echoto chikuruma. Nekezo kameza mwana, chokobo za kuduka batu wanja, mwana. Ujakala kunzi za mchalo, kwe. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebo ekologia the sida mchalo, no. Donsa suza OTT, vionsa baby da lambikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi, siri na tambu zebi kere. Sile queen wange doja, doja. Sokuda mchalo na gana, gana. Engeri jome keta sende, onon kube chituli munsawo. Okira kempoza, bulichenko lo yaka lo musolo. Rachi, wafunye na malala, batali na sende dadi ya donati. Wati sapo ngovieko, Facebook kuto yaka lambeko. Choka wenku wako, kumako bato yaka landieko. Olimuzibu nyo, nyo. Tukola na yo yaka lorie nyo. Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi nduya na nyo. Ogutete igwayero, gota vamo go guanta manyo. Sile queen olimba nyo, nimbi demia kunkula vinyo. Mubutufu gukoye, muminkiri zana yontuse. Kuma mwamfu kirali da mchalo, na yembuse. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebo ekologia the sida mchalo, no. Donsa suza OTT, vionsa baby da lambikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi, siri na tambu zebi kere. Zanelo mkulukuta, nizemo kofu mani nkalamata. Kanombaida we senda nusie ya kakoze, na kekolende.